Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusiza nnyo bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke batuwadde nga tuli mu lugendo olw'okweyuula n'okwezuula ki kye tuli, amazima agatutuddemu gatufuule ab'eddembe. Weewaawo nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubuuza omutima gwo we gutakkaanya na bigambo by'ogenda kuwuliriza, nkusaba obisuule muguluka, okkirize oba olondobemu oba ofumiitirize mu bwakatonda bwo, kubanga oli Katonda eyeetengeredde. Olina okukozesa omutima gwo. Tokkiriza mazima g'omulala kubeera mazima go, kubanga amazima go gatudde munda mu ggwe. Oli Katonda owannaggwano, olina okubeera nga weetengeredde, kye bayita obwetwaze. Obwetwaze obwannamaddala tebuli wabweru, naye obwetwaze obwannamaddala buli munda mu ggwe. Buli munda mu ggwe nga otegeera amaanyi go, ng'otegeera obuzaaliranwa bwo, ng'otegeera ekikula eky'ekitonde ky'oli, nga newankubadde baakufuula nti oli kimbuyege, naye oli Katonda eyeetengeredde era Katonda owannaggwano eyeetaaga just okuzuukusa amaanyi ago g'atamanyi gamulimu. Waliwo omu ku bakatonda bannaffe aŋŋambye, awandiise ku YouTube n'agamba nti buli w'atambuza amasannyalaze oba amayengo ng'akozesa ebirowoozo, omutwe gubeera gumuluma nnyo. Nkusaba oba waliwo n'abantu bakatonda bwe bati abayita mu mbeera bw'eti, nsaba oba ogenda kwebaka, koowoola bajjajja obagambe, bakama bange, nsaba mujje munnyambe mu kyombo kyange era mbawe olukusa. W'otabawa lukusa ne w'obakoowoola bagenda kujja babeerewo, naye tebalina kye bagenda kukolera, kubanga oli Katonda eyeetengeredde. Lino tteeka mu butonzi. Y'ensonga lwaki tuzze twakimulatinga amabanja, ku lw'okuba nti nno ebintu ebisinga obungi mu bwakatonda bwaffe yeffe tulina okubyesalirawo. So ne tujja nga tuteeka amayengo ag'ekizikiza ne tufa ne tukomawo bwe tutyo ne tugenda ne tujja nga tweyubula. Kati ekizikiza ekyo, obulimba obwo ne bugenda nga bukula munda mu ffe, ne zifuuka egaali enkonge, ne gafuuka nkolongo oba ne gafuuka nsozi. Kitegeera? So bawe olukusa. Obawa olukusa, yongera okubeera nga oyisaamu, naddala kozesa w'owulira ng'omutwe gukuluma, beera nga okozesa mu kaseera ako, kozesa nnyo omuliro gwa kakobe ow'amazzi amanyikiddwa nga violent flame. Omuliro gwa kakobe ow'amazzi obwa Jjajja Mukasa gujja kubeera nga gukuyamba, naye lemerako mu ngeri eyo. Ebyo ebikulumisa omutwe bya mayengo ag'edda edda nedda. Oli mukadde munnange, oli mu myaka egitakka ndowooza na mu biliyoni. So amayengo ago gonna gozzenga owakimulatinga nga tomanyi nga we gatambulira mu butafaali bwo, kye tuyita DNA, ago ge gakulumisa omutwe. So olina okulemerako n'osaba obuyambi okuva eri bajjajjaabo ne basobola okubeera nga bakuyamba. Ate naabwe n'obeera nga buli kiseera, buli lunaku weekiryaringa Kubanga osobola okubeera nga okiryaringa ate nga weeyongerako, wonyiiga, wotambulira mu programming za vampire ezikuteeka mu kutya, byokirininga byozaamu, byokirininga byozaamu. Okitegeera? Ekirala, ku bakatonda abatuuse ku level ey'okuweereza ekitangaala nga mukozesa olusaniya, njagala kubayigiriza engeri w'okuteekako tabo. Buli w'oba oyagala, kubanga buli w'omanyiira olusaniya luno nga luyiwa amayengo, lutuuka ekiseera ne lubeera static, ne lubeera manya nga luwa amasannyalaze, naye amayengo gano nga gali continuous. Naye waliwo ekiseera w'obeera nga katugambe nti oli mu kasirise, oyagala kulaba nti oweereza amayengo ag'ekika ekya waggulu okusinga gano agali continuous mu bulamu bwo, then lowooza bulowooza olusaniya ojja kuluwulira nga lwetooloola ku sipiidi, owulire nga weeyongera muki mu kuweereza amayengo ago eri namuziga, kyetumanyikiddwa nga kowa ya maama Natimba. Then tusobole okubeera nga tuyambako bakatonda bannaffe bano okuzuukuka, ate nabo basobole okubeera nga batuyambako okukuuma abaana bano abato, vampire ereme kubatuusaako buzibu, kubanga abakulu abasinga obungi lw'obutamanya already bali damaged, abasinga bonna bali damaged. Naye at least ng'omuzadde, kyemmanyi ng'omuzadde asobola ye okubeera ng'agamba nti newankubadde nze nakola ensobi ku lw'ekizikiza ekya ndiko ku maaso, at least kanwanirire ku lwa mwana wange aleme kubeera nga ate asaanyizibwawo vampire. So yebeera task yo nti buli w'obeera owulira okwagala eri abaana n'eri bakatonda bannaffe, kikole, newankubadde abamu nga bateekebwamu obutwa bwa vampire okubakusaanyaawo, naye ekyo tusobola okukirwanyisa. Ne bwebibeera nga kisobodde, tomanya, oli asobola okwefaako n'asobola okukibiitinga. Kiba kisinziira ku kubeera nga alwanyisa okutya n'abeera mu kwagala. Ogwo mulimu gwa bwannamunigina, ng'era bwe tujja kirabako at the end. Then ekirala, yeah, olowooza bulowooza, then n'olowooza olowooza nga ekiwujjo ekyo kyetooloola ku sipiidi ya wagguluko, then ojja kukiwulira nga ng'amayengo gakka ku sipiidi ey'omutwe gwonna nga gufiiringibwa amayengo. Then n'omala n'olowooza ne ku namuziga, then oba ogawulira mu bigere era nga gayingira gagenda ku sipiidi eya waggulu. Then ne woba ogenda okwebaka, gamba bakama bange mbawa olukusa mulekeko tabo, obeera oyagala bakulekeko tabo, naye manya nti ojja kuzukka ng'okooyeemu, naye ebyo tubigumire kubanga kyekyatuleeta. Kasita kaseera katono, tukigumire, gwe mulimu gwaffe omukulu gwatuleeta. Bakuteekeko, osabe bateekeko tabo eyo erekeko, naye bakuwa otulo, so weebake, naye amayengo gasigale nga gakola ki, nga gagenda eri mama Natimba. So bawe olukusa olwo nakyo kibeere nga kikolebwa. Ekirala, osobola okubeera nga katugambe nti oli mu lusirika, n'ofuna engeri ey'amayengo okuleegulamu ng'omuntu ali ku musaalaba. Kino amayengo oba obutonzi kye bubeera bukugamba nti weereza bulamu, weereza bulamu bwo gw'amanyikiddwa nga Kristo wo eri obutonzi oba eri abalala. Kati kino mbadde nsaba eri abo bonna ababeera bakituuseeko, tolowooza nti nno nti oba waliwo possession oba nti waliwo ekintu kyonna ekikyamu ekikuliko. Nedda, saasaanya Kristo wo, saasaanya bulamu bwo okuva eri omutima gwo eri abalala. Kikole bw'oti, osooka, oyinza okusooka okukola okukwata omukono oguli ku sayidi y'omutima gwe gusooka ku mutima, naye ne guddako omukono ogwokubiri. Then fumiitiriza oba mera emirandira. Oyingire mama nattimba. Womala, kino nakibasomesaako emabega, womala laba nga ekitangaala ekya zaabu kiva mu butonzi kiyingira omutima gwo, then kikkirire wa mama nattimba mu mugulu ogumu, then kyambukire mu mugulu omulala, kifulumireko kawompo, kyambuke mu bbanga, bwe bityo okumala eddakiika z'obeera oyagadde. Then w'omala, laba omuliro ogwa kakobe guve mu butonzi guyingire mu mutima, gukkire mama nattimba, gukole ki? Guyambukire mu kugulu okulala, gwambukire mu kawompo, gugende eri ensi. Aha. Kiba kisinziira obudde nga ggwe bw'olonze ng'omutonzi ky'obeera oyagala. Kati w'omala, then sa ekikkoowe, kitegeera, sa ekikkoowe, awo oba osobola okuggyayo emikono, then fumiitiriza ng'olaba ate kati ekitangaala ekya zaabu oba ekya bulamu kiva mu butonzi oba ewa bazadde, kikuyingira kigende ku mutima gwo, kigende ku kakulenge ak'omutima, kigende ddala ku mutima gwo w'ogumanyi, then kisaasaanire omubiri gwonna. Wekisaasaanira omubiri gwonna, okiwulire nga kitambula. Kati w'omala, then w'omala ku mutima koleeza omuliro ogwa kakobe ow'amazzi, violent light, gukoleezeeko, then gumale gusaasaanire omubiri gwonna, then otandike okubeera nga wenyumunguza ng'olaba olaba ng'akatimba, omubiri gwo, okubanga tulina akatimba ak'obutonzi akatukwataganya, akukwataganya n'obutonzi bwonna mu bumu. So akatimba kako kayiseemu, oba omuzimu gwo guyiseemu ekitangaala ekyo ekyakakobe, era ogenda kuwulira nga we wabeerawo obugulumbo oba blockages mu kyombo kyo, ogenda okuwulira nga abaddemu akagulumbo kavaawo. Okitegeera? Aha. Kati w'omaliriza, then weereeguule ng'ali ku musaalaba, naye tokikola nga bano we baakikola, ggwe osobola okukola emikono gyo nga bw'oyagala. Weereeguule nga ku musaalaba, ositule ekifuba kyo mu bbanga, oweereze ekitangaala ekya zaabu ekya bulamu oba Kristo wo eri ensi. Aha. Kino mbadde nkusaba wobeera okkiriziganyiza nakyo, kikole nga buli lunaku, kikole nga buli lunaku, kisobole okubeera nga kiyamba naawe kennyini okubeera nga ogabana ku bw'obulamu bwo eri bakatonda abalala. So tewaliwo bukyamu bwonna wobeera nga otuuseeko mu mbeera eyo, kiba kikuyamba, kikole nga buli lunaku. Obutonzi bubeera nga bukikulaze, tolowooza nti nno waliwo ekikyamu ekikuliko, naye bakugamba nti gabanya obutonzi bwo oba Kristo wo eri abalala, kubanga emmeeme egaba yefuna. So buli w'ogaba, then jjukira abazadde baffe batudde mu mutima, then nga bakwongera. Bwe bityo we biri. So ebisigadde ndowooza nja kubyogerako bwe naabeera mmaliriza mangu. Tunaalaba audio engeri w'enaabeera egezeemu, then ebisigadde nja kuba mbawa brief ku biki ebiriwo. Weewaawo. Obubaka okuva eri bajjajjaffe, buno obubaka buva eri bajjajjaffe mu sseŋŋendo ez'abachwezi obwawamu, mu bwakabaka bulamu oba bulamu obwawamu, mu bwaddungu obwawamu, akakiiko akatwala sseŋŋendo zino, I mean akakiiko akatwala ge twandiise nga ebisenge by'abajjajja bano bw'abachwezi, mu bwabulamu n'obwaddungu. Akakiiko akatwala be batuwadde obubaka buno nga eyabusomye oba abutuusizza eri ffe yamanyikiddwa nga jjajjaffe Yokaana, mu Bible amanyikiddwa nga omujulizi Yokaana, yakola ki, gwe baatisse entanda eno osobola okubeera nga etutuukako. Bye bino ebiri mu mayengo amapya agaliwo akadde kano. Tuli nammwe kati era tubaagala. Yeffe mmwe, kubanga tuva mu bulamu bwammwe obw'omu maaso okusobola okubeera nga tubayamba. Abaagalwa, ebyombo byonna eby'ekitangaala akaseera kano bivaamu biweereza amayengo ag'okwagala eri Sseŋŋendo maama waffe, maama wammwe Nattimba, okusobola okubeera nga bamuyamba mu kaseera kano ak'amakyusa. Omwana w'omuntu atuuse mu kaseera ak'okwawula ensi, atuuse mu kaseera ak'okwawula ensi. Ensi emu egenda kubeera nga eri ku mutendera ogwokusatu. Eno egenda kubeera mu mayengo ag'ekizikiza agabaddeko, era abaliko abanaasigalako bajja kuweebwa akaseera okusobola okubeera nga balondawo okukyusibwa mu makyusa, kimanyikiddwa nga ascension, kubanga vampires abalowoozesa nti ascension ebeerako mu kufa kwokka, nedda, ne mu bulamu this time kibaddewo, y'entandikwa yaakyo mu mubiri. Luli kibadde nga just mu muzimu, naye this time wekiri kati mu mubiri. Era abo abanaabeera balonzeewo amakyusa bajja kubeera nga bajja oba bava ku nkadde okugenda ku mpya. Ensi emu ejja kugenda mu mayengo aga waggulu eyingire omutendera ogwokutaano, era eyo ejja kubeera nga emanyikiddwa, ejja kubeerako obulamu obwa Nnattimba omutukuvu, obwa Nnattimba omutukuvu. Kino kya muzimbo eri abo bonna abeetaaga okubeera nga kya muzimbo era kya makulu eri abo bonna abeetaaga okubeera bumu ne sseŋŋendo ey'omutendera ogwokutaano, okubeera nga bajja obulamu bwabwe okuva eri omutendera ogwokusatu. Kino kyeba kyetaagisa okubeera nga bejjamu ebirowoozo, empulira, ebigambo, ebikolwa ebitambulira mu kutya ebyo ebikola ensi eyokusatu. Naye okusalawo kwammwe nga mmwe, kubanga muyina eddembe okwesalirawo mu kino. Naye buli w'osalawo okulondawo ensi eyokutaano, ojja kubeera nga oyimiridde ku musingi, omusingi omugumu mu ggwe. Weggyemu amayengo gonna ag'ekizikiza, amayengo agayimiridde mu kutya, ogateekemu amayengo agayimiridde mu kwagala n'entambula yaago. Kozesa obuntubulamu obukutuddemu era weggye Mwejje mu nzikiriza yonna, enzikiriza yonna ekuteekako ekkomo n'okubeera nga ekuteeka mu kutya, ebirowoozo eby'okutya, empulira ey'okutya, ebigambo eby'okutya n'enkola ezitiisa. Wa omukisa obulamu bwonna. Funa akadde osiriikirire ebiseera bingi, ofumiitirize nga w'osobola. Tewaliiyo agenda kulamula, era tewaliiyo agenda kusongamu lunwe. Weegatte eri ensibuko y'obutonzi Katonda, eri okubeerawo kw'amaanyi go agandi emirundi mingi nga bw'osobola. Lya ebintu ebirimu amayengo, lya emmere erimu amayengo aga waggulu era onywe n'amazzi agalimu amayengo aga waggulu, si aga ttaapu, twabisomako ebyo. Wummula, kola exercise okusobola okubeera nga oyamba obukulenge bwo n'amayengo munda mu ggwe okusobola okubeera nga gatambula bulungi. Teeka ebirowoozo eri sseŋŋendo empya entukuvu eya Maama Nattimba nga olaba nga ogirimu, ogiriko era ng'olaba obulungi bwayo ng'ebifaananyi bwe mbibawadde bino ebya wansi. Osobola okubeera nga okozesa ebifaananyi bwe bityo nga webiteeka mu birowoozo byo. Yagala nnyo era beera wa kisa. Beera bumu ne bajjajjaabo mu mwemisange, amayembe amazadde era amalungi. Bajjajjammwe okuva eri Terosi. Terosi waliyo we twagwa, baatwawula, bateekako firmament. Kati waliwo ensi eri beyond nga tonaba kutuuka wabweru wa kabola ka protectinga, waliwo firmament e protectinga wano, then waliwo ensi eri outside emanyikiddwa nga Teros. N'eri bajjajjammwe okuva mu mmunyeenye, engeri yonna gye musobola okusobola okubeera nga babayamba mu kaseera kano. Kitegera kuno tetuli, kuno tetuli, kuno si kuwozesebwa, naye ke kaseera okusobola okubeera nga ofuna ofuna kaadi yo, ofuna ekitambuliiso kyo ekinaakulinnyisa eggaali y'omukka ey'omutendera ogwokutaano w'onaabeera oyagala. Akaseera katuuse. Ffe tuwaniridde ekirooto tuwaniridde ekirooto ekya Maama Omutukuvu Nattimba nammwe, nga tukozesa obuyinza bw'ekitiibwa, obuyinza bw'amayengo gaffe, era tuli wamu nammwe buli kigere kye mutambula. Tubaagala nnyo okukirawo, tuli nammwe akaseera konna era tubaagala. Obubaka obuddako buva eri jjajjaffe Nantume nga bwamutikkiddwa jjajjaffe Ntume, nga bwamandiddwa obwasoose bwamandiddwa tebamulaze. Owokubiri Bwokubiri bwa mama bwa jjajja Nantume, bwaleeteddwa jjajja Nantume naye nga buva mu bwa jjajja Ntume, amanyikiddwa nga Archangel Gabdiel. Olugendo olugendo olukutwala ku ddembe lyo. Olugendo olukutwala ku ddembe lyo lwe lugendo olw'okukkiriza ebyo ebiriwo mu njawukana zammwe. Mutendekeddwa ku Maama Nattimba okubeera nga musobola okubeera mu mbeera yonna engeri ng'ebintu we biri. Eno y'entendeka eri abantu abamanyi amazima. Eno y'entendeka eri abantu abamanyi amazima era abo abasoboseza okubeera nga bateekawo enkyukakyuka ez'omuggundu okubeerawo. Enteekateeka ez'omuggundu okubeerawo. Obuyiiya tebuva kubeera nga mwenna mubeera mufaanagana oba nga muyina enzikiriza y'emu, naye kiva mu kuwuliziganya n'okutambula mu bumu nga newankubadde mubeera n'enjawukana ezimu mu mmwe ezibatuddemu nga mmwe si wabweru wammwe. Abantu abamu batambuza obulamu bwabwe nga balowooza nti bakolomire, era nga balowooza nti waliwo ekikyamu ekibaliko, era ne balowooza nti bo banjawulo okusinga ku balala. Njagala mbategeeze nti bino ebyo ebiriwo mu butafaanagana bwammwe birabo byammwe eri ensi, era ky'ekiseera okukkiriza enjawukana zino musobole okubeera nga mukwatagana mu lugendo olw'obuyiiya eri mmwe. Mufube nga we musobola okubeera nga mukwatagana n'omwoyo gwammwe. Eddembe liva mu kutegeera ebitundu ebyo ebitafaanagana na bya balala, era ebitundu ebyo ne bikuleetera essanyu n'obuwanguzi obwo bw'oyaayaanira. Kiva mu kukkiriza kuno eri ggwe kennyini n'okula. Tosobola kwagala ekyo kyokka ky'oyita kirungi ate n'okyawa ekirala ate nga kiri bumu ku ggwe. Manya nti ebitundu ebyo ebikuliko byonna birina omugaso. Buli w'otegeera kino kijja kukuyamba okubeera mu bumu nga ggwe. Obumu butegeera okuwulira essanyu erya nnamaddala n'okwagala eri ggwe nga ggwe, era n'owulira ng'oli bumu n'ensibuko ya Katonda n'obulamu bwonna. Kino kisoboka w'oyagala era n'okkiriza buli kitundu eky'omubiri gwo era n'ekikola obuntu bwo ng'omuntu. Buli we weemulugunya eri ggwe kennyini ku ekyo ky'olaba ekitatuukiridde kizaala obulumi munda mu ggwe era ne kireeta ne kireeta ne kiddiriza okukula kwo. Kyandibadde kirungi otandike okubeera nga ozuula engeri gy'owulira, engeri gy'osobola okubeera nga weemulugunyaamu eri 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 obwakatonda bwo obukutuddemu. Waliwo ebiseera bingi nnyo waliwo ebiseera amaloboozi gano we gayambira okubeera nga wekkiririzaamu nga bw'oli. Gamba bugambi era oyogere eri ggwe nti nsiima eri amaanyi gonna g'oteekawo okunfuula omuntu atuukiridde. Kiwe obudde okusobola okubeera nga kikola mu biseera ebyo. Mu kaseera ako w'oyagalira okubeera nga obulamu bwo butuukiridde era nga obwakatonda obukutudde munda mu bulamu bwo bwetaaga obumu oba okubeera nga butambulira mu bumu. Buli we weggyamu okulamula, buli we weggyamu okweramula, ojja kutandika okwezimba mu ndowooza yo. Era kino kikuyambe okufuna ebirowoozo ebinaakuzzaamu amaanyi era otandike obuvumbuzi buyingire munda mu ggwe. Kubanga oyina ebitundu eby'obuyiiya munda mu ggwe. Era bino biri kimu mu muzimbo ogukuyamba mu kukula kwo era ogukwataganye wamu n'omulongo wo owa waggulu ne bajjajjaabo ab'omutendera ogwa waggulu n'amayengo g'amayembe amazadde era amalungi. Kola kino wammanga, practice. Kola kino wammanga. Buli w'okoowoola bajjajjaabo mbw'amayembe amazadde era amalungi okubeera nga bakuyamba okufukirira empulira yo n'okufukirira obuvumbuzi bwo, okukuyambako okukulaga ekkubo osobole okuzimbulukuka n'okukulaakulana mu bulamu bwo. Weetaaga Weetaaga oteeke amaanyi eri ekyo ky'oyagala eri ekyo ky'oyagala okukola mu bulamu bwo. Buli w'otandika buli w'otandika obuvumbuzi buno obuggya bugenda bukula mu bwo buli kaseera, era n'ofuna obuvumbuzi obw'okuddibwamu eri obulamu bwo obuggya nga tebufaanagana na bwa mabega. Kino kijja kukuyamba okwesalako ebirowoozo ebikadde ebikukwatira emabega, era kino kijja kuyamba okuggulira enzigi z'essanyu okweyongera mu bulamu bwo, okukulaakulana n'okubeera mu bulamu bwo nga tobukaka naye nga otambulira mu bulamu bwo obwo bwe weetaaga. Buli w'okkiriza ebitundu byonna ebikukola nga tebifaanagana na balala, bitwale ng'ebyomuwendo mu ngeri yaabyo. Era wano kijja kukuleetera essanyu munda mu ggwe, era ojja kubeera n'okutya kutono. Ojja kubeera n'okutya kutono ng'ogoberera okuluŋŋamizibwa kwo okw'omunda ne ssengaawo ow'omutima. Ojja kutandika okwesiga omuntu ow'omunda, era weeyabye mu ngeri ey'enjawulo ku balala. Jjukira nti abantu bonna abannaggwano era abatambulidde ku nsi eno babawa ekitiibwa ku lw'ebyo eby'enjawulo bye bayina era bye baayina, si ku ebyo ebifaanagana n'ebyabalala. Kino kibeere nnamuziga ekuzzaamu amaanyi. Londawo eddembe n'okukulaakulana mu kifo ky'okutya n'okweveera munda mu ggwe. Buli kiseera weebuuze, kiki ky'osobola okukola w'obeera nga tosobola kiki ky'osobola okukola w'obeera nga olaba mu kaseera ako toyina kyakuzzaako? Kiki ekisobola okubeera nga kiyamba omutima gwo okuyimba? Mu ngeri eyo saba obuyambi okuva eri bajjajjaabo mu mwamayembe amazadde era amalungi, okubeera nga bakuyamba okuteekamu ekirooto ekirungi ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu, era otegeere nti buli kintu kyonna kisoboka. Ebyamagero mu butonzi mmere ya bulijjo. Beera n'obusobozi okukyusa ebintu mu bulamu bwo ku lw'obulungi bwo, era beera n'okuyaayaana okulaba obulungi munda mu ggwe, era okkirize ebyo ebitafaanagana na balala. ebikufuula ow'enjawulo era ebikufuula ekyo ky'oli. Buli kiseera jjukira nti oyagalwa n'okukirawo, oyagalwa nga bw'oli. Obubaka buno buvudde eri jjajjammwe Ntume ng'abuleese eri mmwe, ye nze jjajjammwe Nantume. Weewaawo. Bwebwo obubaka okuva eri bakama baffe. Kansubire nti olina ky'oyizeemu ffenna nga bakatonda abawamu. Ekirala kyenkusaba Katonda munnange, akaseera we kanaabeera katuuse ke tutamanyi, kubanga jjukira bajjajjaffe batugamba nti tetulina kubeera nga tutunulira dates ng'ovuddeko bino ebya astrology nti alignment oba okusalawo kw'abajjajja nti basobola kati nga bwe bagambye soul swap nga weegenda okubeerawo nga 21, bintu nga bwe bityo. Naye okujja okw'obutonzi ebintu ebimu leka kubeera nga osuubiriza oba nga oyina okusuubiriza okwa date oba okw'olunaku, kubanga jjukira kyawandiikibwa era tuzze nga tutegeezebwa nti embeera eyo ejja tutuukako ng'omubbi wajja mu kiro kyo. Tewaliwo mubbi ng'ovudde ku bana abakozi ba vampire abakuwooninga nti bajja kutema, kubanga baba bayagala ekirungo eimu yaabwe kye baagala kuteekamu kutya amayengo agakuvaamu ge galiikiriza vampires eziri mu underground, baboosi baabwe be bakolera. Kitegeera? So beera ekyo ky'oli. Ekirala, ekitangaala we kinaabeera nga kituuse, bangi bajja kubeera nga bakitunuulira era badde mu kuggyayo masimu, kukuba, kugamba byakukola ki, kulaba pira eya light. Naye gwe nga gwe azuukuse, bajjajja batuwadde advice, gwe weggulirewo eri omutima gwo wekka okwatagane n'ekitangaala ekyo. Kyo ekitangaala kibeera kiraba, kubanga bebeera maaka oba gye tuyitanga peeni ey'obutonzi, terya nguzi. Era w'obeera nga otegese omutima gwo, kijja kubeera nga kikola kyo kye kirina okubeera nga kikola. So omulimu gwa butonzi. So todda okubeera nga oba nkozesa kigambo kye ekiri, oleme kutunuulira butunuulizi. Sandikozesezza kigambo nti kusamaara, naye kutunuulira butunuulizi. Naye manya nti nno ke kaseera oggulewo omutima gwo eri ekitangaala ekyo nga yegenda okubeera nga kitwale nga eggaali ey'omukka ekutwala ku mutendera ogwokutaano. Kola buli kintu kyonna ng'ogoberera omutima. Togoberera oba tokola mu lugendo luno, tokola kintu kyonna nti lwakuba nti olaba nti oba mulongo alina ky'akola, oba famire yange bonna bakola ekyo, oba mikwano gyange baazibusa amaaso nabo bakola ekyo, nga ggwe tosazeewo na mutima, tebigenda kukolera. Jjukira obutonzi, taata ne maama tebalya ppaani, ate tebaweebwa nguzi, kubanga ne vampire zennyini ezibadde zikola ki Mugenda kulaba soul swap nazo zirina right okujja okubeera nga zikyusa abo abayagala negativity, kubanga nabo baana baabwe. Kitegera? So tolina kubeera ng'ogoberera bantu balala, naye decision oba obumalirivu bulina kubeera bwa muntu kinnabunigina nga Katonda eyeetengeredde. Kitegera? Nga Katonda eyeetengeredde. Kino kirabika nga omuntu okubeera selfish, naye si bwe kiri. Gwe teebereza ng'oli ne mukwano gwo oba ne baganda bo bwe wazaalibwa nabo nga muli mu kibiina mukola bigezo, buli omu bamuwadde olupapula ne peeni ali kukola bigezo. Kati ng'ogamba nti nno muganda wange atakula obwongo, atakula omutwe, kaŋŋende mmuyambeko. Omusomesa oba abeera supervisor ye abeera olowooza talaba. So bino bigezo eri ggwe nze naawe. Kitegera? Y'ensonga nti kino kye tulimu, okubeera ng'olowooza nti ogenda kugenda ku street osomese era obuulire abantu ebikola ki ebiriwo nti nno beetaase, tebigenda kuyamba oba baŋŋanda zo oba mukazi wo oba bbaawo oba ani, tebigenda kuyamba kubanga yajja kukulaba nga mulalu. Buli w'obeera ng'ovuga emmotoka ng'oli ku sipiidi katugambe 8, n'osanga asiraanidde ku kkubo n'osiba ingini, osigala ku sipiidi y'emu, ekitegeeza nti naawe kennyini obeera okkakkanyiza amayengo go oba okkakkanyiza sipiidi yo okwatagane n'ono ali ku kkubo osobole okumuggyawo. Mu kumuggyawo ekitegeeza nti mugendera gendera ku mutendera kumpi gwe gumu, olengera wakussa amayengo go, abeera akujja ku mulamwa, abeera akujja ku train nga kye kitangaala ekyo ekigenda okubeera nga kikulondobamu okugenda ku mutendero gw'okutaano. Kino si kubeera selfish, naye kitwale nti bigezo by'obwakatonda bwo nga Katonda obwannamunigina ng'oggyeeko abaana. Naye w'obeera ng'oweetengeredde, kino kitwale nti bigezo. Kozesa w'obeera oyagala kuyamba omuntu wo yenna oba bakatonda bonna boolaba nga bali stranded, nga balowo, nga tebamanyi kigenda maaso, kozesa ekitangaala kyo, kozesa tabooyo, kozesa amaanyi g'obwakatonda bwagwo. Ekitangaala kyo, ekitangaala ekyeru kiyite mu nguvu yo oba korona yo oba kyonna kye kiri oba akakulengeko ak'omusanvu, then ekitangaala kino kiyingire mu bukulenge bwo bwonna, then kifulumire mu magulu, kiyite mu mirandira gyo, kigende ku nnamuziga eya maama Nattimba oba gye emanyikiddwa nga kowa eya Mother Earth. Kitegeera? Ffe Abaganda kye tuyita nnamuziga. So okirowoozaako bulowooza, then n'otwala ekitangaala ekyo mu ngeri eyo, then maama y'alina obuvunaanyizibwa ate okuzuukusa eri abano abalala, kubanga buli we mubeera mu katugambe mu room nga ng'erimu ekizikiza nga kingi, omulala n'akoleza kando ye, n'omulala n'akoleza kando ye, n'omulala n'akoleza kando ye, ekitangaala kyeyongera obungi. Naye omu waafuuwa kando ye, ekitangaala mukiraba nti kibeera kikendeddemu, n'omulala n'afuuwa kibeera kikendeddemu. Mu kuyagala okubeera ng'otaasa, obeera okendeeza ekitangaala ekyetaagisibwa mu kiseera kino okusobola okubeera nga oyita ebigezo. Ate naawe obeera si mu bubi, Naye obeera nga abadde mu bw'obuntu obwa bulijjo, obeera okoppera omulala, naye nga mu kukoppera osobola omuyamba ng'okozesa amayengo go nga ge mateeka g'ebigezo, kubanga buli w'obeera mu kibiina mubeeramu amateeka agafuga. Kubanga oyinza okwagala okubeera nga otaasa omulala, then mwenna ne mufiirwa ekyo ky'obeera oyagala ate okubeera ng'oyambako omulala. Olwaleero w'obeera ng'oli mu kibiina, abadde asupervising ebigezo n'akusanga, kitegera nga olagirira omulala, abeera tagenda kuyuzaamu ebigezo byammwe babiri, tolengera nti mwenna mufiiriddwa ebigezo. So tukozese ekitangaala, tumanye nti tuyina okwagala kungi nnyo eri baŋŋanda bannaffe, naye tetulina kyakkola kubanga bakatonda abeetengeredde. Leka buli mutonzi akungule ekyo ky'abeera asize. Akuyita omulalu, leka osigale ng'oli mulalu. Ke kaseera ak'okusirika, ke kaseera ofuuke omusiru. Mulubaale munnange, Katonda munnange, fuuka omusiru. Leka bakuyite sitaani, leka bakukole ki, amazima gakufuula ow'eddembe, naye galina omufuula ow'eddembe. Buli omu agenda kulaba amazima at the end of the day. W'atagalaba wano ku pate eya dimension ey'okutaano, oli abadde awakana ojja mmusangayo mu bw'omwoyo, era ojja kubeera naye mu bw'omwoyo nga tali mu nnyama, either ng'agenda mu ssomero ddala, naye alibeerawo okubeera nga awitnessinga n'okutegeera amazima ago g'ataasobola kulaba mu kaseera kano. So gwe tofaayo, yongera kubeera ng'oweereza ekitangaala kyo eri abo bonna abali stranded, eri abo bonna abeebase, basobole okubeera nga beewangulira. Ate ne kaseera kano bakakozesenga akaseera nako ak'okuyigamu, nga newankubadde bayinza obutakikola mu kaseera kano, naye ate mu bigezo ebiddako eby'emyaka 2 n'ekitundu, kitegera, then tomanya gano amazima agaliwo kati oba byalabyeko kati byayita nno byakuzanyiikiriza, ate alibikozesa mu kaseera kali n'abeera ate nga yakulembera nga naawe bw'okulembera, kubanga ffenna tuli bakulembeze. Tewaliiwo akusinga, tewaliiwo akusinga mu Katonda munnange. Era tobeerawo omuntu yenna akukangakanga ng'akulowoozesa nti nno nti w'amaanyi nnyo, nti lwakuba nti waliwo ekintu ye ky'akola, oba ekiwujja kye kiwujja nnyo okusinga ekirala, gwe tokiyina, okiyina naawe. Byebyo jjajja byava otugamba nti ffenna tuli tukkirize nga newankubadde tuyina enjawukana mu ngeri gye tuzze tutambulamu, tukulaakulanye ebwo ebitafaanagana na balala ku lw'obulungi bwaffe, kubanga essanyu libeera lyaffe nga bakatonda abeetengeredde. Buli w'olaba ng'oli stranded oba ng'obuzaabuziddwa, saba obuyambi okuva eri bajjajjaabo. Oba oli Muganda, oba oli Muzungu, oba oli Munyankole, saba obuyambi okuva eri bajjajjaabo. Weebali mu nnimi zonna, bonna basobola okubeera nga bayogera olulimi lw'olwo lw'okola ki lw'oyogera. So saba obuyambi okuva eri bo, naye bawe olukusa. Kitegera, bawe olukusa. Mulina okutegeera nga bakatonda nti tewaliiwo kulaakulana mu bya tekinologiya bya muggundo bisobola kubeerawo nga temuliimu bwa mwoyo, naye obw'omwoyo obutudde munda mu ffe, si obuli wabweru we baatuteekamu obutambulira mu bitabo. Amazima go gakyukagana, tegasobola kubeera nga gafaanagana n'ag'omulala. So tosobola, kizibu kusobola okubeera ng'ogawandiika, kubanga oz'obbulukika mu tribes ez'enjawulo, oz'obbulukikira mu continents ez'enjawulo, planets ez'enjawulo, ku ssengendo ez'enjawulo. So amazima go si ge mazima g'omulala. Amazima gatudde mu bukulenge bwo, amazima gatudde mu kyombo kyo. So w'obeera ng'oyagala kukulaakulana, manya nti ekikulaakulanya kiri munda mu ggwe, kwe kuzuula obwakatonda bwo, obwa spirituality bwo obukutuddemu munda mu ggwe. Point esembayo eya soul swap eya 21. Bajjajjaffe batugambye ku soul swap. Soul swap eno bajjajja bagitunnyonnyoddeko nti ebeera oba owadde either omwoyo ogwa amayengo aga waggulu oba amayengo aga wansi okubeera nga guinfluencinga. Either oyinza okubeera nga wakola endagaano eno nga tonnaba kujja mu kubbulukukira wano, oba n'okola endagaano nga okukisinziira engeri gye weebaseemu, weebase n'obusungu, weebase ne negative emotions. Ensonga lwaki kyandibadde kirungi naddala mu kaseera okuva nga 20 kudda waggulu, beera nga buli w'ogenda kwebaka kiriyaringa ekyombo kyo, weggyemu okubeera nga weebaka nga oli mu mbeera eya negativity oba amayengo ago ag'ekizikiza, ng'weebase owulira mu ngeri ey'obukaawu ereeta okutya. Mu ngeri eyo kozesa omuliro gwa kakobe, weetekeko obukuumi obwa zaabu, oba kozesa omuliro gwa kakobe gubeere nga gwakwakako mu ruumu yo yonna. Then emyoyo gino egy'ekizikiza gireme kubeera nga gikozesa chance eyo ey'okubeera nga weebase. So kigenda kubeera nga kibeerawo ng'omuntu yeebase, era kigenda kubeera basically eri agreement gye mwakola nga tonnaba kujja oba gye mugenda okukola kati. Okitegera? Gye mugenda okukola kati, then gwe omwoyo gwo gusooka ne guvaako nga weebase, then omulala ne gujja ne guweereza ne guinkaring oba ne gukola omulimu gwe mwasayininga, naye nga ekikulu kussa mayengo gano ag'omutendera ogwa waggulu. Kati n'agekizikiza nabo basobola okusika amayengo ag'omutendera ogwa wansi, oba mubitegeera. So buli omu agenda kubeera kaweefube, ani asinga, ani asinga, ani asinga nkusika nkuzza eno. Kati naffe ab'ekitangaala tukole kyonna ekisoboka okulaba nti nno ki gwe w'obeera ng'owulira nti oyagala kubeera nga obadde wakazuukuka kati, osobola okusaba, osobola okuwa olukusa, then n'obeera nga buli weebase omwoyo ogw'omutendera ogwa waggulu gujja ne gutekinga over. Naye olina okubeera nga oyogedde ne bajjajjaabo, ne muyogera n'omulongo wo ng'okutte ku mutima gwo ne mukkaanya, then n'abeera ng'ajjanga naye nga oweetaddeko n'omuliro gwa kakobe okubeera nga weebaka mu mbeera ey'okwagala, then n'ajja n'akozesa ekyombo kyo. Mulimu ebirungi nti nno mu ngeri nti obeera owaddeyo amaanyi go oba ekyombo kyo mu kaseera ako, guno omwoyo ogwa waggulu gukuyamba okukiriyaringa obugulumbo bwonna obubaddewo. Naye buli w'ozuukuka guli omutuufu gukomawo ogugwo ne gukubeeramu, naye jjukira ate amayengo go ag'obugulumbo gabeera guno ogw'ekiro gubeera gagajjeemu, oba okitegeera. So eri abo ababeera bayagala basobola okukikola n'okkaanya n'abo awaggulu, oba ggwe n'okyekolera nga ggwe, okitegeera. Yeah. So kyekyo kye bayita soul swap, naye nga ki mu kaseera kano kubeera nga either omwoyo ogumu gussa ekitangaala, then omwoyo omulala gusika ekizikiza, gubeere nga gusika sseŋŋendo nga gugikkiriza, ate ab'ekitangaala babeere nga bajambusa. So ye kaweefube agenda okubeerawo. So mwekuume, yeggwe ayina ekisumuuzo eri obwakatonda bwo. Manya nti luno olugendo lwa bwannamunigina, tewaliiwo akukola ki gw'oyinako oba gw'olina kutambula naye. Abaana bali catered for, tomubateeka mu bino kubanga bo babeera baava mu future. So eri ggwe nze naawe, yeggwe aba alina okubeera nga asalawo n'okubeera nga otambulira mu bwannamunigina bwo, newankubadde nga wabeerawo omulala, naye manya nti bino bigezo, luno olugendo luli personal. Toyina kubeera nga ogendera ku muyeeye gw'abalala, gw'olina kubeera nga otambula nti kantambule kubanga oba kansalewo nti kubanga ne bali nabo kye bakola. Nedda, bino kwewaayo bumalirivu na kusalawo nga Katonda eyeetengeredde. Alimu bonna bonna abakunyoomoola, abakola ki, baleke. Gwe w'obeera ng'osazeewo obulamu bubwo obwa, nabo balina obwabwe. Naye si byakunyumyako noga, asomesezza olwaleero, jjajja bw'atyo bw'ayogedde, guli omusomo gwa Nnaalongo Kawumpuli, gwanyuma nnyo. Bwe bityo si we biri. Kiki ky'okola buli lunaku? Bangi abagamba nti temuyagala kuva ku nnyama, ye mmwe mumanyi omuli bakatonda abeetengeredde, naye w'obeera ng'oyagala kwekulaakulanya mu bwangu mu kaseera akasigadde, then oba olina ogivaako, olina okusalawo, naye nga tewali wakkaka. Leka buli mutonzi yenna akungule ebyo by'asize era by'agenda okusalawo, kubanga obuyinza bwa Katonda nga Katonda mu bwannamunigina bwo nze naawe. Beera ekitangaala ekyo ky'oli, beera Katonda ekyo ky'oli, beera ne ssenga w'omutima gwo. Fuga ebirowoozo byo, fuga empulirayo, fuga enneeyisayo. Buli w'oba ogenda okubeera ng'okola ekintu, sooka oddeko mu mutima. Manyi tuyina ebisoomoozebwa bingi mu bulamu, tusobola okubeera nga tukozesa obukaawu, naye buli kiseera ddako emabega okke mu mutima gwo, osobole okubeera ng'okkakkana, otegeere nti oli Katonda owannaggwano atudde mu kwagala, naye ng'okulondawo kukwo osobola okubeera okwagala oba obutabeera kwagala kutukuvu. So kusalawo kukwo, tokkiriza kutya kukuwangula, kubanga tofa, oli wano nga Katonda ayambala obuyambazi uniform. Tokkiriza kutya kubeera nga kujja eri obulamu bwo. Teweeteeka oba tobeera attached eri ebintu eby'omutendera ogwokusatu ebigenda okuggwaawo, biri temporary. Kolerera ebyo ebigenda okubeerawo. Owulira tutandika mugigi mujja, nsi mpya, Uganda mpya, ate olemera mu Uganda enkadde, olemera mu Uganda enkadde. Buli kimu manya nti kiri set nga mu butonzi bwe bwakitegeka. Kkiriza okubeera nga ofeesinga ebyo by'otamanyi, kubanga nkugamba era ŋŋamba buli kiseera nti tewaliyo ggulu bbiri, nga newankubadde tewaliiwo amanyi biki bye tugenda kusisinkana ku sseŋŋendo ya kutaano, manya nti tewaliyo ggulu bbi, waliyo obugabirizi. Buli ky'okkiririzaamu ky'otonda, tokkiririza mu negativity, beera mu bulamu obw'olwaleero. Ebyamabega byayita, eby'omu maaso tebinnaba kujja, leka bireme kweraliikiriza. Mweraliikira ku school fees, mweraliikiriza simanyi ku mmere, kasita at least kasita obeera ng'osobola okufuna emmere n'omanya nti nno emmere at least balidde. Waliwo ensonga lwaki embeera eri bw'etyo. Tokwatira eri ebikadde ebigenda okusaanyizibwawo, naye lowooza eri ebyo eby'omu maaso ebigenda okubeera nga biwangaala. Ababba amataka leka bagabbe era mubawe n'ebyapa, musobola okubeera nga mugenda ne mubisuula ne mu nzija zaabwe, mugende mubisuuleyo ebyapa, kubanga byonna butaliimu. Mu nsi empya tewaliiwo agenda kubeera na ownership y'ettaka, kubanga tewaliiwo nannyini ettaka. Ettaka lya maama Nattimba, era yagenda okubeera n'obuyinza obwo obwenkomeredde. Manyi nti bino mulowooza tebisoboka, naye bigenda kusoboka, mulinde. Kasita tutegeera nti tuli bumu, tusobola okubeera nga tweriikiriza. Abaana basuula enjala, abaana bakola, naye nga olaba omululu gwe tweteekamu. Omuntu omu n'abeera ng'ayina ebyokulya biyitirivu n'asuula, naye nga waliwo abalumirwa enjala. Twatuuka otya okutuuka ku level eno nga tetusobola kubeera nga tugabana ng'abaana ab'endeemu? Maama Nattimba tabeerangako nti aliko obutali bintu butamala, naye omululu gwaffe gwe tweteekamu, obukulenge bwe twagwa ne bututeeka mu mululu. Buli w'omanya nti nno tuli kimu, buli w'omanya nti nno okulumizibwa kw'omulala naawe kukukwatako, buli w'omanya nti essanyu ly'omulala naawe ly'essanyu lyo, then ensi ekumalira mu bwereere. Yeyo ensi gye tuzimbye eyatuleeta okubeera nga tutandika ku mutendero gw'okutaano. Zuukuka, manye nti nno bangi abalowooza nti byakusaaga, leka baddemu ebigezo byabwe. Gwe w'obeera okkiriza, kkiriza, kubanga omulimu guli munda mu ggwe. Ekyombo mubiri gwo, amafuta bwe bukulenge bwo. Kitwale nti n'emmotoka ye ezze nga etambula nga tegenda ku service, tegenda ku service, n'ozaalibwa ng'oli musajja, n'ozaalibwa ng'oli mukazi, n'ozaalibwa ng'oli musajja, n'ozaalibwa ng'oli mukazi, waliko n'ebisolo, waliko okitegeera. Ebyo byonna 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 by'ozze okola nga tewaliyo repair, tewaliyo repair. So manya nti nno eno repair gy'olina okukola ya ggwe nga ggwe, ng'oyambibwako ne bajjajjaabo, naye obuyinza buli mu ngalo zo. So faayo, beera ekitangaala ekyo ky'oli, beera okwagala okw'amazima okwo kw'oli, beera okwagala okutukuvu ekyo kw'oli, beera ekitangaala eky'amazima ekyo ky'oli, kubanga bwe buzaaliranwa bwaffe. Atenderezebwe, agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Nkuweereza omutima gwange, akuume atakuumira mpeera.